Ngayi n'obwangu ku nkoko
bacha kwasa ebirala kubikiriza kwe sebo muko aha era binabina byolese hey olire nzale abakoba kunyi akamwenyu mwenyu we bakiriziddwa kale nya nawe je bale konya ebintu bitambula bulungi abantu banda zo mukwano badone bade susubira nabo budde bade bubisi kofa in the morning kuba twafunye mwe kire chenkuba ne na imna abantu be wali bagumye ne babera mu budde bubi banda zo mukwano abantu baze banje bantu amanya aze mu West Robert na ndi Kampala Masajja ewali amaka gange omukyala wange sinamulabako naye nga mmanyi gyali eyo nayo basimanyi oba ndaba naye nga mulowoozaako nnyo era nesunga omulaba wiiki ngaemu emabega omusuba kituufu tajja kulinnya asuubira sinza kuteeba kati atera okwagala piiki nsuubira naye nga simayi bulungi naye nga teyandagaako kalenyabo nawe gye baleko kalenyabo banango olabika bulungi kabaekiseeramba bukiseera kingamba kabeera gamba atya nti ndi enjo okitegeere bagage mukifo oli enjo ate ngonyiri anaye bali okusiima okikoze otya bayithawe anaye mwami yantadde musente musente mambi watandika ddi okwetegekera omukolo gwamwe guno myezi ngaesatu emabega mugwokubiri nemukola omukolo bwe guti wabaddewo ku sente tezibaddewo n'emikwano gituyambyeko matandika okukona esente zammwe ya twalina sente zaffe n'emikwano gyo negitwongererezaako babaddewo ku lwaffe tebatuyiye enyabo kati mukwano muzibu ki bwofunye ng'otegeka omukolo gwo guno olw'obuzibu bwonna bw'oyiseemu bwobukutawanyiza ng'otegeka omukolo obuzibu tebubadde bw'amaanyi kubanga buli kimu twakiwa obudde batumaze ebbanga n'omwami wange twakirowoozaako kati wetwatandika ogana tugenda kukola mikolo kyokyo twali tukiwadde obudde twawanga bwitayimu kati genda oguleete kino genda okolebwa oti tewali buzibu bw'amaanyi bwetufunye omukolo gwo wali oyagala kutambule gutya mukwano omukolo gwange nenjagala kutambule bulungi enkuba eme kutonya ekyo mukama mmwe bazaako bakimpadde omwami naye njagala batuukire mu budde abako bannange baakikoze batuukidde mu budde wamulabyeko ye sinnamulabako nange olowooza agala mulabeko nga musanyufu nga naye anindiridde kuba mmanyi kyeyesunze era omumuyisinga nnyo kale mukwano olowooza ayambadde atya ndowooza ayambadde suuti ya black ataddemu ekanzu erabika njeru katugende tujja kulaba kashaita kale mukwano mami sibetanonyabulungi nyabu sibetanonyabu mutebalekokale nyabu ebala emirimu ebale kunsabira otegese ebale kusiima ofudde ku bantu mami ebale kusiima enyabu mukwano amanya amanya nzeddina zeddina mayanja enyabu owewa owemitemula kasonko mbeera mitemula mu kasonko omukyalo omulunzi ate ndi zone leada ekako abakyala abalunzi webali ebaza katonda yekka abakwatireko ekisooka twamuweerera n'asoma bulungi mami.